nafunanga kiroto kyantiisa kulota ng'olina eggola Moses Mulingi. Naye kati because oli wanjawulo ku mulala oyigenda n'olowooza omusi. Ebyokulwana omusingira ekisooka gola tazannyangako n'abantu bakabi. Sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri. Naye tosobola kuva eri n'ozala wa just no. Ndabika musingira ddala oyo kubanga Bless nkoze ennyimba nyingi. Well, it's full time. The world experience. Cindy, Mr. G, Bobby Wine. Ragamuffin loves you and the ragamuffin lover. Ragamuffin lover, you got a ragamuffin lover. Hey yo, you don't know this ghetto president himself representing program Book the TV and ya singer Nema Sembe. Kaboom! Chakaminyo onakulwa lero jebeta program and ya singer emaze okukikola ki okuyingirawo bampita Masembe. Olwalero ngenda kutusako abasajja bali abo bali babiri. Omu yayita Jeno wababi, omulala yayita Meya wachi wababi. Abasajja bana babiri bagamba nze nsinga ku gundi oyo obubi. Bo bagamba bagolye weyitambo oli mulungi mbugo singa obulungi bano bagamba. Bano bagamba nze nsinga ki obubi. Ogenda bo balaba olwalero nati buli omu gotegere bino bitufu abayayi bano babi. Tovaawo. Abalayi ba Bukede TV yono Meya Jeno gwagamba muna amusinga obubi. Meya jebaleko kale ssebo amanya gaffe manya Ssenyonga John Meya w'ababi. Njayo tubulire ebikukwatako mu dakika 2 obitubulire ssebo. Pozi nze nzaliwa 93 balina emyaka 21. Omanya omusajja gwe bayita Jeno simumanyi pozi manyi Ssebabi. Nanti yita Jeno Ssebabi. Njayo tubulire omusajja oyo omumanyi bulungi ali yagamba kusinga obubi. Mbugo oli mu byamuzannyo ddala omusinga obubi. Nze musingira ddala obubi era obubi mbwewulira musinga. Oloza kye ekikufudde okubanga omusinga obubi. Kinfudde okubanga musinga obubi tama. Nze nina tama nalyo nange ndyesiga. Ditulage tama lyo musinga. Etama lirino lyo ate sirikweka. Sirikweka kino kya bbeeyi. Jebaleko omuganda wange. Kale sebo. Namu jebaleko. Anti Bukede TV esazeke ekyazanga. Evudde Kampala negamba keje ekyazanga. Enoonye omuntu agamba yasinga ki? Yasinga yo bubi munsi yonna. Munsi yonna oba Uganda? Uganda yonna ndengisinga. Wagisinga? Kati abali ba Bukede TV abuli amanya gaffe gwani. Amanya gange nze Godfrey Baguma Ssebabi wa Uganda. Naye kati sikyali Ssebabi wabula ndi Jeno w'ababi. Oli Jeno w'ababi mu nsi yonna mu Uganda wa? Mu nsi yonna kwenkana kuba twana bakulabika yasinga. Kati gwenyumiriza mu kintu kyo nti gwasinga obubi mu ki? Mu Uganda? Mu nsi yonna kubanga nasinga Uganda naye n'ensi yonna nkakasa ngisinga kuba twana bakubaayo. Tanaba kubayo ng'ate twawulidde omanya omusajja gwe bayita Meya w'ababi. Meya w'ababi mutegeera oyo tansinga bubi. Anti yali eri yewaga agamba mbu tomusinga bubi mbuwa oli mu byakiyaaye. Gwe naye ani asinga okumutwe oguzitowa? Tansingira ddala oyo alimbo omutwe gwange guzitowa kilo 10 eya kati kilo 10 aziyina. Tugende ku minzaani basalewo. Nze ku mutwe gwange kyempulira kyenneesiga ettama lyo lizitowa kuba ogwo omutwe gwe n'obwogata ebiti lyenkana na ttama lyange mukuzitowa. Gwe ttama eryo omutwe guzitowa 10 kilo 10 ogugwe gwogwo guzitowa mega ettama lyo lizitowa kilo meka? Ettama eryange liri mu kilo nga 2. Kilo nga 2? Kuba ery'okweza kilo 10 byonna obigatta omutwe amannyo naye nze ogatta ttama limu kilo 2. Kilo 2? Essebo. Ssebabi w'eggwanga naye kati sikyali wa Uganda yokka kuba kati ndi wa nsi yonna. Emirimu gisannyaladde mu ttawuni y'Ekyazanga. Ssebabi wa Uganda Godfrey Baguma ow'emyaka 38 omutuuze w'Ekyazanga mu disitulikiti y'e Rengo bw'abadde ava okwanjula mwana munne Karen Baguma ow'emyaka 24 mu maka g'abakadde be Matiya Sserwadda agasangibwa Ebijjaba Kyazanga Rulo nga badde awerekerwako oluseregende lwa bodaboda ssaako n'olwa mmotoka oluyisizza ebivulu mu kibuga.
Sebabi ekiki abakadde bakimuwereddewo era ng'ebivulu bigendereddwamu okulaba ng'akiraga bannakyazanga bonna. Mr. Handsome, oh mwami wange, Mr. Handsome, Mr. Handsome, oh mwami wange. Embaga yange nagikola abantu bonna bagiraba ne ku TV yaliko ku Bukedde TV yaliko era abantu bonna bagiraba n'omugole wange bamu yali ya rais tiyali ya rais gwogera ku TV okiyita kya rais balowooza Sebabi talina mukyala era Sebabi ayinza kuwasaani n'olwaleero balabye mukazi we omutuufu mu butongole y'oyo ewunyiza mu byonna embaga ejje buli muntu munju ku mirimu gye embaga esanyalaza emirimu okumala essaawa nga 2. Twogere ku kyembaga. Embaga yakola. Wagiraba? Embaga nagiraba. Gw'oli ku ki? Embaga eyange erejja abantu era nagibabuulira. Tuli mu meeting kati buli lwakuna ntuuza mu meeting. Negolooza omusinga akaviiri akakabi. Musingi yadde akaviiri kanka. Labe kaviiri ko kuba yagamba akagagwa akakoli mu bya kiyayi. Si bya kiyayi. Katuloba akaviiri ko soko kalaga abantu bakalabe akaviiri. Kakano. N'akatwa kalungi abakyala ke bettanira keekano. Pozi enviiri ezange zino nsala style ya mulembe. Sala marwini, nensala kati, nensala nisokolaga abantu akaviiri ko tukobaga. Kakano akaviiri era bakalaba. Bakalaba. Yakusinga akaviiri akakabigwa akakoli mu bya kiyayi. Tansinga. Oyo wabigeresebo. Omukwano wentukidde nga busoboka bala kubanga bw'ogulawo obulamu bwange nfuna kyoko njija mu nnaku ow'omukwano nga nkulootaako. Omusajja alina ekitone nti asobola okuba nga asobola okuyiya ennyimba ez'amakulu ennyimba ezirina amagezi ate bw'atandika okuyimba naawe ladda mutuufu weewuunya era ndi musanyufu nnyo okubanga binoonya tunoonya abantu abalina ebitone abalina talenti nga tolina talenti emu yokka. Kusuubiza okuwa n'omukwano omwetimbuke oyo meeya tansinga kubanga ebyawo nabikooye nze ngenda kuyimba Olujamayika na Luzungu oyo meeya tansinga. Kyokka ogenda yimba luyimba Olujamayika tuyimbiremukko. Bomboka ayi Bomboka atumeya kusa omuziki gwe. Aliwo omwana w'abandi sembereno okakasa bali banyoma ndi analonda yali bani ali kunjaya munsi taliyo n'abawala ababadde banswamye mwena mbatadde mubadde munneefumise emisana muli babi nnyo ate nga munnumba muddundi mbawo omukwano temuddamu okunkubira amasimu nnina omukyala. Emboozi n'okuyimba tansinga okuba emiziki nkwesiga kali ye mpulira mbu yeewaana bw'ayimba Olujamayika naye ate talusobola nze musingira ddala mu Lujamayika. Tulage kwagala yera somaliko ebyo byonna nze mbisobola. Gw'oyimbye ebyo kikuba yatugamba mbu ayimba Olujamayika atukubiddemu Olujamayika gw'oyimba Olujamayika. Nze siyimba ebyo byabo. Ati osobola yimba bikina tulagemu mu TV abali bandyetaze okulaba biki byoyimba tulagemu byoyimba. Pozi nyimba ku bandi kadongo kamu neteekamu Oluswayiri byonna ssebo ebyo mbiyimba. Tuyimbiremu Oluswayiri. Yomali sumbahal laguma dosumi. Era meeya w'ababiri nga tudde wano Musinga enyindo Musinga enyindo gibisongeko byonna ng'obyogerera ssebo bategeera olowooza bategedde mu Musinga enyindo Musinga amaaso Musinga emimwa
Musinga n'amanyi obulungi. Ekisookera ddala Musinga ettama kuba lyo ndyesiga lyerino lyennyini n'ennyindo ya mulembe abakyala yeno gye bayaayaanira amannyo go nago geego ga mulembe amanyo bagalona bakumanyo yakubakusinga amanya alina agage gakabi mabi agago malungi agage mabi tulage kumanyo obo agago mabi ahonya agange geego gennyini gali origino zamanya agange bampita Kapere wawa lufoto se mere ekuze musegenze Kapere we Kampala teriyo Kapere mulala nze Kapere yekka origino nze origino mu Uganda nze ndi unique nze ndi unique mesiri muganda nnyo ebigambo bigira ne bimbulako nze ndi unique kubanga lwa nsonga bali abasajja Katonda yatola naye tumanyi oba ensi nebasaaba kuba abasajja bazibu nnyo okiwulira singa abo abasajja baali babakolera ensi eyaabwe gye bandibadde babeera okiwulira kuba bali abasajja bazibu kubanga naawe kennyini ow'omutunulako otya n'okutya oyinza n'owawamuka wandibangako kale nange naye tetoyinza kuwawamuka kubanga nze mpulira abaana bagamba mpula oyinza obeera ku muneiba tugenda leetayo akaana omwana ofuka kubi tujja leeta omusajja oli Kapere tujja muleeta era omwana taddamu kufuka okiwulira naye bwensi enesawa abo abasajja kyogamba nawe obatya nze mbatirira ddala muganda wange okiwulira oli omusajja nawakola ki nawajja kati essaawa eyo oyinza olaba noona nga badduse abo abasajja babi ate babi ekisuse kubanga senga baali batwala mu zoo abazungu baali badde nga bajja babalambula bino ebisolo babigoba mu bugubi ne bateekamu abantu waba abantu bandibadde nga ebisolo awo bennyini ababiri abo oba nali nembeeramu okitegeera ze kubulira laali nze neemola abakyala atwala babanja alina buyaayaanizi tulagemu okutambula mu sitayiro yange n'abazungu olwo ate bayaayaana tulagemu okwemola onabakimanyi kekanyiriro kolaba nze nakeera nnyo nsookawo neggayi wanzala wandi nnyo yinkeze onabakimanyi kekanyiriro kolaba nze nakeera nnyo nsookawo neggayi wanzala wamu omusinga okwemoola nyawo tulaga abantu balage wali abakiri TV ng'omusinga okwemoola n'eriiso lino eryakabi mugoye eriiso lyo mbwe eriiso lyo eryo ddungi eriri ebbi tulagemu ko obosolo omusinga eri okwemoola singa musingira ddala omusinga okwemoola tansobola wemoolemu tulabe tansobola era musingira ddala amanya gange bampita Yimbisibwe Penelope nze kyenjogera ku Ssebabi ono weekyazanga baguma nze ndabiranga omusajja omubi kubanga waliwo olwo twamulaba ku TV abaana ne bazirika omusajja mubi osobola omusanga n'ogwa n'okugwa nze bannange simanyiyo namusinga bubi kati ono mmeeya agenda okwesimba ku Ssebabi meya ye tumulako ekibi kimu almost naye ono omutwe mubi amagulu mabi bannange nze newunya n'omusikazi eyeggalira mu nnyumba naye ekiro musajja mubi bannange